Tuli kuchaguranyi silwa kuwanti tuli kusente zikambabuli la mazima abamu nenjala tujisula ne tujisiba neno gamba kanyimirire ne musajja wange nze temumanyi diru mekaze bampisizamu ne bangamba wano waliwo gundi jangu kahe zasaida mwezo ne bampita nene ngamba mwabanda bidde kuchaguranyi ne mwagalange ne funo butuze America funo butuze Canada banange tugambe nti munjagala nyo tugambenti mundu mirirwa nnyo eche chintu singana chikola dana entuka wano nembala balamu nengamba president wange bwena avawo silwa kubanti omulimu gwenkola gwa manyi jali nedda nengamba erinya lye nafuna kuchaguranyi lya manyi nokusinga nze mushitegera lya manyi nokusinga ono gwe mulaba wano zeni nane wentuka nebogera ku Bobby Yanga nebatandika omuwana nga wendi nenvawo nentambula Ningamba, what? Bobby Yanga wamanyi bwatyo. Nentambula nengenda. Kwanga manyini nebwe tandiko kwenye nyola konti ze Bobby Yanga. Tusobolo siba o katikambi veko. So, muna Uganda omuntu teyefura nga akulumirirwe nnyo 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 yaka kulaba. Chegira, temumanyi mbera jetu itamu bantu mwe muchale yo. Temumanyi mbera jetu itamu mchivuga wano wetuli. Ziru akubanti tu sasuruwa senti. No. Bino bye tukola sivya sente baganda bange tuli commission kununura nsi yaffe nga tukulembera yo His Excellency Robert Kyagulanyi mbere eyo naku nenuma muntu nayogera kino nayogera kiri nakuvuma amalo yes ndi munakyalo zatazalibwa mu kibuga myaka 5 sinajiweza wano mu kibuga naye nga amanyi genyimiriddeko ye Kyagulanyi Mr. President Zemi munsirika nga kino tosola na chigamba muntu yenna owomululu na chikiriza he oli nakubuze nti oyagala sente meka mwaliwa wena suliranga kukakeka sawa zino mvudde yo naye ngo nansi tudde bantu banji tuyina ekizibu kimu mwagala kukozesa abantu nga amadaala mu basuulewo nze Mr. President manyire wemba siriiwo osigala otambula ekintu kyo kivuga bulungi naye ntuuka ne ndowooza ne ngamba katugambe nfunye asayira mu ngenze bagenda sigala nga boogera kinti buli asemberedde president ali ku target ye kyokka ekyo kye mbalabalamu ne ngamba no sebangi bampise ne zi convention ezo ne bangamba invitation yino nene nsaba ne musajja mulokole ne nsaba ne ngamba Katonda nyamba taata lugendo runo bobo olaba nti sigenda kusigala kye kimu hanze siri after money no ngamba kusigala kumulamwa Nizo tuke eri munange hatende wabawo omuntu akuletera kino nakuletera kiri ne wagamba sigale eno ngamba mukama nyamba olemesa olugendo runo omwete mumanyi gundi zengezezaako ne zigaana ne nsaba ne ngamba mukama nyamba fazali wabewe kiremesa ekyo ne kifa ne ngamba otyo so bana Uganda bobo eri ku target bobo ina kyoliko kikole n'omutima gumu tochikola kulwa sente tochikola kulwa kino tuli ku struggle eno naye nga to struggleinga olwana naye nga waliwo n'abakulwanyisa munange nga akafuku yimiride mu banji kabaluma uli amera akasajalanga mbarwaki Bobby Yanga yali awo lwaki edi mutwe yali awo lwaki akirewo yali awo lwaki mbogo yali awo lwaki maka gwali awo oshegeera kakati muganda wangu oli naye fula akulumirirwa munange abantu abo bemukolera munange tebasiima gwe. Ha! Munange nze sagala munte yefura nti anumirirwa nyonyonyonyonyo. Era ngambulire nti kola kino, ogenda funa kino. Mwe mundeke. Mundeke. Mbosimanyi, kakati gwe erinya lyo simanyi. Chogamba gwe erinya, kumanya erinya Bobby Yanga jeri ava.
pinya lyo ligenda kufa bokola kino banange bo nze munnange ka stand abantu chenkola china che chongerako nesonywa eramvira koddala ushegera nesonywa eramvira koddala so baganda bange tuli mu struggle nga tulwanyisa abantu ba mirundi nga musanvu urwana na chemalira na abantu be urwana nabe police urwana naba majje urwana nabantu ababo abefura abali mu struggle nayenga nabo bakulwana chokanga nakafo woli ne bona akera ku machano vawo tagenda kuyimirirawo pana Uganda chichiche twagala lwaki tetukwataganira wamu na tuchuse ensi ya fenze chinuma mpulire naku era Mr. President nakuwalirako musajja yakera na sadaka bulichimu nasarawo alwanirire nsenu nenga abantu baliko anange tebagaliza Mr. President nchimanyi goli mumalirivu ila wasarawo no mutima gwo nemba den kugumya Mr. President abantu abo abakumala amaanyi baveko fetugenda kugusa kintu kino nkukakasa zoba nsuze njala obanji sibye sifayo ni Mr. President eno mission tuino jigusa ina abantu abakufana ne mitima Mr. President oba tulitutya mission eno tuino jigusa so bana Uganda katono nyoke mba nyumizako kubobiyanga. Abache sivye kubobiyanga. Nga muro ozo to genda muita mbega bimurume. Ogenda muita chino bimurume. Ogenda muita muna charo bimurume. Biyo namu biyogere. Kastoba to sora kuja kunsi indika kunsi jamochi fochene muti vao. Obato ina chongamba. Kanga nzendi munta nyiga. Elaba nange we walanga nyo kunda banga nyize. Kuhanga zebo ndabanga bonsanga muchifunga nyize. Toro zanti nzali wo. Nzemba siri wo my friend. Nzenebo banga olimu siri kare ngo. Kochi nzemundo jintu nuza mubuoti. Ngo nkuvye mpozi. Nenga tona nkubo bato inacho ngamba. Nebo jintu nuza mubuoti no kwata kutriga. Nzengwe malo kunyiga mbasi chategera. Mbando zanti speed jeni ne singa ne sasi speed. So, abandiko, bade mbasaba mwe umuze kukwanga tewali munta soro kunse ngula mchifo chenimu. Oba sente oba chi. Shegira. Chichoka nchibabu ulide. Ana Uganda, bwali kutageti. Bwali commission ya kununula Uganda. Jinunule. Irazanya pati josobora. Aliku social media zanya patiyo. Aliku ground zanya patiyo. Entalo zisuse baganda bange. Ezita tuyamba.